My two dads had opposing attitudes in thought. One dad thought that the rich should pay more in taxes to take care of those less fortunate. The other said, taxes punish those who produce and reward. anotlabataata omu ye yali agamba bano abagagga bababinika emisolo mingi tusobole okulabirira bano abali omuntu wawansi kyokka omulalana bwe bababinika emisolo emingi ate gibonereza abasobola okukola nrwate abatasobola kolaki okukolatujja kulaba mumaaso ki kyekitegeeza impact kigyekiyina so gyetukoma okubinika emisolo emingi eri abo abatandisewo abakozi ate ejjukira tuba tubamalamu maani ate nga taata omuyi kiyali akola ki ayagala

bonna tuli mu kkubiriza kugenda ku ssomero genda osome tuli mu kutunuulira wano kyonna kyolonze okukola okikolanamutima ki ate kiddu kigy'oyina lwaki okironze okukikola okikolerani okyekolera okikolera muzadde we okikolera bantu bakulabe genda mu kintu olabe kikyokola so fano tugenzeffe nna mu kusoma naye taata omu yee alimu kumugamba atinze ngaomusomesa mukwano genda omale ebitabo byo kula bulungi nnyo ofuna essomero eddungi muobwe genda okukola aw o mulagamba soma kwasaganya ebitabo osobole okufuna esomero edungi lyogula so fenatusoma naye tusoma biki bigendererwaki nakugamba one dad said the reason why i'm not rich is because i have you kids the other said the reason i must be rich is because i have you kids onowenyumirwe endowooza obulamu bwolimu bwe wekutteko bonna ndowooza kisaidi kigyolabiramu ebintu so taata gamba. lwaki ndi mwavu lwansonga nyinammu abaana ate taati omulala nakugamba lwaki nnyina okuba nessente lwaki nnyina okubaako nekyenkola lwaki nyina okubaako nga nyina bwendi mu bulamu ensonga nyinammu abaana nyina okubalabirira nyina okubasasua yina oaknonyina okukola kino ensonga lwaki nyina okubaamu ne sente lakinyina okuba omugagga lwakinyina okubaako nebintu anti mbalina so abazadde bangi tubalabye bevuma abaana baabwe ebnaesool fees mere eikibi neyinguulgaba lwakinyina okubaako nkasente anti mbalina kintu kyekimu kyetuliko naye buli omwi akiraba bulala nkugamba one encouraged talking about money and business at the dinner table the other forbid the subject of money to be discussed over amial toleta ssente inga tuli ku progam eno tuli mu kantu kano naye tebabyagala tebibawomerwa baazinoonyadde obwedda kati gw'olina eddagala lyazo ndowooza mukwano wonna w'oli saawa zonna z'olimu tugenda kulaba idias si z'oyinza okuteekamu mu mbeera gy'olimu nn'okyusa ebintu ne bitangaala tebirina kubeerawee bityo nga w'olowooza n'okipanga ekintu kyonokijjaeno ng'ojja okizimba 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 when it comes to money play it safe don't take risks the other said learn to manage risks bannayi nawe naawe tunulamu bintu bingi nnyo byogezezzaaku ba byolowoozezza n'ovaayo ne ideya n'ojanjulira omuntu naye kyonna kyosinga okufuna nga kiri negative lwaki okolaa otyondiyakatiwalikoa oto oina sente otnagenda okuyambaeneonaiao emisoro naisobola nebakuletira ebintu bingi nnyo ebikujja kumulama kulwti wgne inoogundi ijakuogtnd daye wansi olabe omusajja omunagamba yes ngaebyo byonawebiri uba tibisugugabwo banai tusobolakubidduka tusobola kudukaaidenka kubiabuli kintu kyonakyogenda otandia kiakubamu nebyo ebiganan tata akugambye omugagga gweyiga buyizi kumanaginga risk ezo zonna ezeetolodde ekyo kyoyagala okukola nnozeewo kukola kintu gundi tunuulira obuzibu obukirimu anbiri kyetwasoose okulaba togoba magezi gwekkiriza byonna babikugambe bmebbiugambe gwomutima gugumye otandikeamba ys baambye we naatandikao okuvuga takisi ejja kutomera taniaklabawebetomedde ena kkola nakbdinyeyaamkinokjabwekinabw enalak wetangire so bwosobole okumanagingaebyo byonna ebizibu bibagambye ebisobola okubeerawo kubabye birina okubeerawo gwemanya bumanya webibabizze ngenda kukola ntya omu kugamba one believed our home is our largest investment and, they are, and our greatest asset the other believed my house is, uh, my house is a liability and if your house is your largest investment you are in trouble ewanabasinga hey, bakiriza okuteeka ssente nebateeka ssente nyingi mu nyumba gye basulamu empitirivu sente baziteekamu banayuganda balina amayumba seb tulina amayumba olina ateeka ssente waasula ngaalowooza nbu zonna zataddewo zinaavaayo taata teziriiwo taata omukye yali akugamba muteekawo olyina abakuwa ekitiibwa yezibagenda kukikuwa

era tojja kulaba nga akikunnyonyola aseti ky kintu ekireeta ssente liability kyekizitwala so damuetegereza enyumba yo ekola ki ku kyokutambuza ssente zo ewaka nakoona nagamba both dads paid their bills on time yet one paid his bills fast while the other paid his bills late biru zi masanyalaze ino ntwala tugende mazzi misolo egyenjawulo taata omu yasasulirangawo omwezi olutandika ng'asasula omulayi yasasulanga late ajja kikunyonya lwaki yali akikola bwakyo n'emirembe egikirimu one dad believed in a company ol the goverment taking care of you and your needs he was always concened about a raise retirement plans medical benefits sick leave vacation days and other perks he was impressed with two of his uncles who joined the military and earned a retirement and entitlement package for life after 20 years of active service he loved the idea of medical uh, benefits and PX uh, privileges. The, merit the, the military uh, provided its retirees. He also loved the tenure system available through the university, the idea of job protection for life and job benef uh, benefits. Seemed more important at times than the job he would often say i have worked hard for the government i must i am entitled to these benefits kale noogeraklaa wane uganda ebimukalendu tetulina o nssf okulabirra epesion gyebakuba nga okoledde government yakulaga taata omu yali abikkiririzaamu nnyo ng'ayagala gavumenti oba kampuny gyakoledde okumala ebbanga eddene ebaerenga ebaayokeemuwa nga aretiri nze ok tugenda kukiraba amaaso mukitwala obudde bungi banae gye tukozesebwa batwala obudde bwaffe bungi nnyo lwakuba tetukibaza bulungi naye batwala obudde bwaffe bungi naye nga kyetukolayo tekyenkana na budde bwe tuwaayo agamba th teifn ke kali ke twatandise nako wayina we mabegawe yagamba tandikawo nekintu newekiba kikuwa kitono teebereza mu myaka e abiri ono gatunuulidde okubanga afuna pension singa oba otandisewo akantuko mu myaka 2 olooza kajja kubaka enkanawa gwe mulamwa gwaffe tugeze omwezi ogusooka mu mwaka ogusooka ng'otandisewo ka bizineesi ko ng'okeddukanyiza ne kabanga kakuwa amagobe aga siringi 0 olooza mu myaka abiri kanaba kakuwa amagobe ameka singa oba okatunuulidde n'okanacyaringa n'okalabirira n'okawembejja mu myaka b kaba kagenda kuwa ssentea era ozipimemu zenkanammeka gavumenti zegenda okuwa unss abazadde baffe babawa sente meka n'abamu tebazifunanga batambudde ebanga dde nebafune esente ezo teri so agamba tekiwo ebyaffe bitulabirire bijja kubanga bikola mu myaka abiri kiiniwaberawo enjawulo hi spoke out against the entitlement military and how i mean ne, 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 ne. he spoke out against the entitlement mentality and how it was creating weak and financially needy people he was fanatic about being financially competent richdad teyanyumirwako kintu eky abantu engeri gyebibateekamu bwe gavumenti ejja kukulabirira kampuni ejja kkulabirira kyali kiteekawo bantu kubanga akeerabukeezi n'alinda kampuni wemambaaol noma olumalo okikolanga dda waka nebatafayo okulaba bo betaddemu bakozewo oki nga bo Yes, company is there but what about you tugende tuzikolere naye buliwokomabakusasula fayonyolabe ate gwe so one dad struggled to save a few dollars the other simply created investments abalala yeah, like tusaveinene to to save no, naye omulala ye yalwanangaaa kefunyewo kambeeko wenkateeka kasobole okzkasobole okuzza ye obulamu bwe bwonna yaligo okuyiga ka bizinesi kentaddewo kaza katya se ebiseera yabisingaffe ate tuli discuge bwogamba omuntu atandikewo akadaala kacapad ateekewo omwana byonna byatunuulira omwana agenda kuziba omwana agenda kuzikola ki richdad agamba ys weba otegedde nbe bagenda kuzibba omwana oyo agenda kuzibba yayagala osome olgeneteekewo kawefube olabe omwana gwentaddewo nkoze nti okunziba ekitono oba obutanzibirako ddala yayagala ekyo kyoba okola teekawo mudaala teekawo kawefub olabe bukuumi ki bwentaddewo tra oomulimu gwo gwayagala okolegolabe nkoze nti okubanga anzibakitono kuba balina okutolakofe naye nkendeza nti alos icddyekyakubiriza tagamba kirala tandika uba nye buli kintu kirim tewaikiogenonanokula oula emere nogiteka mukama ogigayo gimira eseb naye bulimuisk waliwo beerakira nayetakirirayo wansi okulya ekyenyanja amagumba na bugalakira naye bokikwata bwoti nomanyi eggumba ndi nunyemu ntya supu ndigayiza ntya yekyayagala so kugamba one dad told me how to write an impressive resume so i could find a good job the other told me how to write strong business and financial plans so i can create jobs ndowooza oa yamuigiriza kuwandika cv ngaoli olugisoma buwet g ugambiakuwa omulimu atomuan kuwandika nga nanyini ssente oba alina ssente oba yinvezita bw'anaagitunulamu bwati nga omuwangudde omutima ayagala akuteekemu ssente so noza tulabyewaawa enjawulo ngwawanzira wa ideya gyennyina ekolaki bannaye kawefube gwe tuliko wano oba omusajja ono gwakubiriza kukugamba yesi gomaze okumanya mbumulimu obubi oba waliwo obulabe tandika kuteekawo obulabe obwo mbuyiseemu ntya kuba bwlina okubeerawo webala enyo kumpuliriza bannaye masiima mwena abangubirira temukoowa mikwano beera nga ongubirira ay naabalala nfune efamily ewere njetaaga okantoubanga messagi yange etuuka munsi yonna naddala abaana abaddugavub nsyaliko ejjo ba abazungubo beekozeeko kaweefube naye fe tukyali mabegako katonotono twagala twesindike twesindike atejukira sobola kgenda bwomu netaagayo bengenda nabo bwe nagendab'omu nja kuvaayo mangu naye bwe tugenda abangi ok bwe tugenda ekitole kiina engeri gye kirwayo waggulu nga tekinnasaanuka kuddayo wansi were mbrn tanky